Enkya ya leero omutegesi w'ebivvulu Abbey Musinguzi amanyiddwa nga ABITEX wamu n'eyali Kalabaalaba w'ekivvulu ekyali ku Freedom City eky'okuyingira omwaka baleeteddwa mu kkooti y'omulamuzi w'eddaala erisooka e Makindye. Bano basomeddwa emisango 13 nga gyonna gya bulagajjavu obwaviirako abantu okufa n'abalala ne balumizibwa mu kanyiga akaliwo mu kivvulu. Oludda oluwaabi lulumiriza ababiri bano ssaako n'abantu abalala abatannakwatibwa okulagira abantu okufuluma okulaba fireworks ng'omulyango gumu gwokka ogw'ekizimbe kino gwe muggule ekyaviirako akanyigo. Wabula bano emisango gino bagyegaanye. Gwakulagajjavu ku mulimu gwo ekyaviirako omuntu omu okufa. Munnamateeka waabwe Erias Lukwago asabye omulamuzi Iga Adiru akkiriza abantu be okweyimirirwa. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Kalabaalaba apiyo kino lukiwakanyizza nga lugamba nti okunoonyereza ku musango guno kukyagenda maaso era lusabye omulamuzi abongereyo ebbanga lya wiiki 2 okwetegereza ebiwandiiko ebibadde bireeteddwa abantu ababadde bagenda okweyimirira abasibe. Oluvannyuma lw'okuwuliriza enjuyi zombi omulamuzi awummuzzaamu kkooti okutuusa ku ssaawa 8 z'olweggulo okuwa ensala ye. Omulamuzi akkiriza ABITEX NE JJUUKO okweyimirirwa ku kakalu ka kkooti ka bukadde bubiri ez'obuliwo ng'ababeeyimiridde basabiddwa obukadde 2 ezitali zabuliwo. Tuli basanyufu nti bafunye bail katusuubire nti poliisi eneegenda mu maaso n'okukola obwenkanya ng'enoonyereza. Kyokka munnamateeka wabawawaabirwa Erias Lukwago akiise ensingo olw'abasirikale ba poliisi abaali ku gw'okukuuma ekivvulu kino okuba nga tebali ku lukalala lw'abavunaanibwa olw'ebyaliwo. ABITEX si mukugu mu crowd management. ABITEX si mukugu mu kukuuma abantu n'ebyabwe. Yakola law abiding citizen yenna kyayinza okukola naga katupangisa abapoliisi abakugu mu ekyo bajje bakole omulimu. Kakali abakugu ndowooza baali mutulonga beebasa. Hakati omulimu gw'abayinga bali mu gukola ate tebabakutte commandant takwatiddwa. Sekyo tujugamba sikiriimu bwenkanya n'akamu n'aketondo. Lukwago era ayagala nannyini Freedom City n'ayavunaanibwe. Ne bw'oleeta fireworks ku kizimbe nga Freedom City nga waliyo eno concert ate waliyo gates zino endala nzigale waliwo akalyango kamu ng'okimanyi bulungi nti abantu bajja kufuluma bave wano bagende eri ewalalewale fireworks nnyini kutegeka fireworks ebyo byonna yali tabimanyi era yo poliisi mu kumuwa layisinsi ebyo yali tesobola biraba baabali professional oba tugambe nti omulimu gw'abalema gw'abayinga obunene. Kakati twagala eyategeka fireworks akwatibwe aleetebwe mu kaguli. Ekyokubiri nnyini kizimbe ye avunaanyizibwa ku miryango egyo okubanga migule. ABITEX NE JJUUKO baakudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogujja. Aniwal Katamba, NTV, Akawungeezi.